Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero yagala tulabe enfumba gy'ofumbamu ebijanjaalo. Mu nfumba eno gy'ogenda okulaba tugenda kufumba ebijanjaalo ebiyitibwa yellow beans nga bw'obiraba bya yellow. Tugenda kufumbiramuko ne bbiringanya. Tugenda kufumbiramu bbiringanya kati beera ng'obironda bulungi. Bw'omala obbironda beera ng'obyoza. Bw'omala obbyoza bulungi biteeke mu seffuliya mw'ogenda obbifumbira. Nze mbitadde ku kyoto, mbifumbidde ku kyoto. Kakati ebijanjaalo bino biba bitokota ng'obitaddeko beera ng'otereeza bbiringanya. Bbiringanya y'oyo gwe tugenda okufumbira mu bijanjaalo byaffe. Tufumbye ebijanjaalo ebiyitibwa yellow beans. Kati bbiringanya tubeere nga tumuwaata, muwaateko akakuta k'okungulu bw'otyo nga bw'olaba. Tugenda mufumbira mu bijanjaalo naye muggyeko akakuta. Bw'omala okumuggyako akakuta beera ng'omusalaasalamu. Kisinziira obunene bw'oyagala. Beera ng'omusalaasalamu. Bw'omala omusalaasalamu bbiringanya muteeke ebbali. Kati tusiike ebirungo byaffe eby'ebijanjaalo. Ebijanjaalo biba bitokota eno ng'osiika birungo. Teeka butto mu seffuliya. Tutandike n'obutungulu nga bw'olabye. Bw'omala okuteekamu obutungulu teekamu galiki yoyo oteekemu n'akatangawuuzi kalungi nnyo. Bw'omala okuteekamu by'osoose okulaba teekamu ennyaanya. Tuli mu kusiika birungo ebyo ebigenda okgendamu ebijanjaalo byaffe. Kati ennyaanya bw'omala oziteekamu nga bw'olaba beera ng'ozikyusakyusaamuko. N'oluvannyuma teekamu kaloti. Oyo kaloti naye muteekemu ng'omusazesaze bw'otyo nga bw'omulaba. Beera naye ng'omukyusakyusa mutabuletabulemu. Bw'omala okuteekamu kaloti nkusaba obeere ng'oteekamu green pepper. Teekamu green pepper mulungi nnyo mu bijanjaalo byaffe bye tuli mu kufumba. Bw'omala leeta bbiringanya yuuyo nga bw'omulaba muteekemu mu birungo nga bw'olabye. Bw'omala teekamu Royco tube muteekemu. Bw'omala okuteekamu Royco tube teekamu Royco yennyininyini. Bw'omala okuteekamu Royco beera ng'oteekamu Simba akanzaali nga bw'olabye. Bye birungo omala oteekemu ne kapiraawo masala aka pawuda bw'oba okayina kateekemu. Tuli mu kusiika birungo byaffe bye tugenda okuteekamu ebijanjaalo. Ebijanjaalo ebyo tufumbye bya yellow, ekirala tufumbiddemu bbiringanya. Bbiringanya omusiikiraawo nga bw'olabye. Bw'omala teekamu n'omunnyo tegwerabira. Omunnyo gulina okunoga bulungi mu bijanjaalo byaffe. Bbiringanya olina muteekeramu awo mu birungo nga bw'olabye. Kakati leeta ebijanjaalo byaffe nga bw'obiraba. Beera ng'otoolako ebitonotono bisotte. Bisotte bisobole okukola kasupu. Toolako kweggamba ku ebyo by'ofumbye, toolako bitonotono bisotte nga bw'olabye biibyo. Kati tandika okubeera ng'obiyiwamu mu birungo byaffe. Sooka n'ebyo by'osoose okusottasotta biteekemu mu birungo ndowooza obiraba. Kati bw'omala okuteekamu ebyo by'osoose okusotta leeta na bino by'otasosse nabyo biyiweemu. Okitegedde? Kweggamba toolako bitono obisotte. By'otasosse bye biba bisigala nga bingi. Bw'omala byonna biteekemu omulundi gumu nga bw'olabye. Kati enva zaffe ziizo ez'ebijanjaalo tufumbiddemu ne bbiringanya. Yoyo gw'olaba bbiringanya bw'olabalabamu obwo. Ebbiringanya waffe gwe tufumbiddemu mu bijanjaalo. Tufumbye bya yellow byebyo ebijanjaalo. Omunnyo bwe guba tegunoze beera ng'oyongeramu. Kikulu nnyo omunnyo gunoge mu nva ezo ez'ebijanjaalo. Omunnyo guno buli we gunoga guwoomesa enva. Noolwekyo enva zaffe zeezo ez'ebijanjaalo tumaze ozisiika bulungi nnyo nga bw'ozirabye. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.